butelevu butelevu mukwano kusenga bitudagala kolenga bitutelevu okusubscribe ngomerenga tusuwe bintu ebidala ebirungi bicha jakati mikwano lona tuita oluwoko oluwoko twalukazaako mufulula ddogo oba bitega mayembe majini bitambo olo na luwoko katugwe naenda ngatumanyi luwoko luwoko lwerwao oluwoko ddagala nga bakusindikidde ddogo oluwoko luno lwambulula yate yalukozesebwa mu kusumulula emikisa gye baba bagisibye osegeera oli bwakwetera eddogo ku mulyango gw'oba mu lugyalo oba ku bizinensi oba mu nnimiro yo nga tonnakwata ddogo eryo kuliggyawo osooka n'oliyiwako evvu n'okwata omunnyo gwe tuyita sisolt osegeera n'oliyiwako omunnyo omunnyo guno gutabule mu mazzi teekamu omunnyo nga mungi ogutabule mu mazzi gumulunguke bulungi okitegeera nevu eryo oba olifunye litabule mazzi ligire bulungi obeere ng'oliyiwa wali eddogo okitegeera bw'omala yiwawo omunnyo naye ng'ogutabudde mazzi bw'omaliriza ojja kufuna akati k'oluwoko ofune n'akati k'omulamula oba ofune akati k'olukandwa okwate obuti obwo mu ngalo zo obigiseewo oluwoko n'olutirwa omulamula oba olukandwa obuti obwo ng'obukwatidde mu ngalo zo oyolewo eddogo eryo ng'omaze oyiwako evvu oba omunnyo okitegeera nga bw'olamiza ati n'oluwoko njaga luwokolewo oba luwotose oba luvoole oba lufulule buli kirabwa oba buli kikwatwako oba n'ekitakwatwako gamba tuno olukandwa njagala lukandule oba gamba tuno olukandwa sekandula nendakandula buli kyelukwatako luwalula buwaluzi enkandula gamba ti nkokoola buli ddogo lyonna lye bansindikidde oba lye bansuulidde wano bw'oba olina olumuli nga nalwo walugaseemu gamba tuno olumuli njagala lumulisize ekizikiza kibeere kitangaala okitegeera omulamula guno njagala gunnamulire banabanna abasindisa ebintu bino biddire bannyini byo okitegeera bw'omalayo olawo ebintu ebyo obiteeke ku lulagala lwa gonja obisitule ogende obiyiwe mu kiswa ekyafuluka okitegeera oba osobola obbiyiwa mu mwala ogutambuza amazzi tegeeza amazzi nga gatambula enkuba bw'eba etonnye oba nga yatonnye oba bw'eba etonnya gukwata ebintu ebyo biyiwe mu mwala amazzi gabikulukuse okitegeera bikulukutire mu mukoka oba osobola obisuula mumasanganzira mu kyalo gy'otabeera bw'oba obeera ku kyalo kimu bikwata ogenda obisuule ku kyalo ekirala gy'otabeera gy'otajja kuddamu kuyita kiri awo okitegeera bw'omala funa akambula ofune amata ofune ebbombo obeere nga obinaaba okitegeera gwe nayonna nga baakuliisa eddogo oba nga baali kutega oba ng'omanyiti eddogo likuli mu mubiri ojja kufuna oluwoko gwenawonna nga baakuliisa eddogo oba nga baali kutega likuli mu mubiri funa oluwoko ojja kufunako amakoola ogakojjoboleko jako amakoola bwe gawotoka ng'omanya olimu eddogo omukyala oba omwami muganzi wo bw'aba muyombi nnyo omuyisa ekkoola ly'oluwoko ku mumwa n'olameeza nti leero nkuvumula omumwa okuyomba n'okuwaawaala gamba nti buli kimu ne bwe nnaakusobyanga toyasamyanga kamwako kumpalalira wabula sirikanga busirisi oluwoko luno lukakanya omubiri ogubeera gubugumye luwonya amabwa agaluma lukakanya ennyingo eziruma okitegeera olwo kiyita oluwoko omubiri ogubugumye osobola oddiyenga n'obeera ng'oluyisa ku mubiri oba n'olunaaba oluwoko luno si kirungi kulunywa oluwoko luno luwonya amabwa agaluma luyenge oluyise ku mumwa lukakanya ennyingo eziruma luyenge oluyise ku nnyingo eziruma mwebale kumpuliriza tweyala okusubscribe ngoberenga tusuubira ebirala ebirungi bikyajja mubeere bulungi mwerabe.